bajita Plankoli Films ISP Uganda. Ngambo zibadde ziyitingana kumanyi ga Great Talisman Book obakatabo ka talisman wakari abanoanyi banji abalina basomesa ab'enjawulo abali balwanira akatabo ako. Abafuzi b'amatwale be bakatwala bakakwata ne bakagabira abaana n'abazzukulu abakozesa amaanyi gano ag'obuvumu ne bakuma obutaka bwabwe abaana bano nga balwanyisa abagwira bali balumbye Thailand. Okusoma kuno kwatandizibwa paka ku balwanyi ba Bangladeshian ab'omutawana abamongo oluvannyuma lwa camp eya Bangladeshian okulumbibwa akatabu kabula kale nga obuvumu abo abalwanyi abo abali ab'omutawana bwasigala nga abantu beetendeka bwetendeke naye nga baali bagamba nti omusika wa Great Talisman Book yali akyaliwo naye nga kyebuuzibwa kiri kimu ani agenda okubeera ng'akozesa akatabu ako era agenda kakozesa atya akatabu akadde Great Talisman akava mu kampu eya Bangladeshian tukiridde Thailand omanyi tonejja omanyi bali ab'omutawana bava e Thailand katukidde Thailand tusubira okula ku bakubi baayo ab'omutawana ekyali ntandikwa tuli nnumbe munnambe mu naki ISP Uganda naki mwana nga kino kyenkwadde kya kukukuuma tutandise n'abamu ku bayizi abava mu kampu eya Bangladeshian otekedde okukkiriza n'okulaba endeno zino kyenjagala soko tegera amaanyi tegava buvi mu nnono za ttatu ene gye tukutadde ku mbiri oyina amaanyi n'enjuba ya papaayi embeera singa etabuka pulapaayi ajja kuyamba eno ttatu egenda kukubeerako paka w'olifa omwana ono ng'akuzibwa bamugamba embanga afudde bino mbikuwadde nga ebyobusika biterekenga tobikkirizanga ogwa mikono emikyamu ennono z'ekika kyaffe zonna ze nasikira ziri wano kati nzikwasiza kyenjagala manye nti kyenkuwadde wano kya busika ate kya muwendo era nga bangi bakyegumba nange taata wange yakimpa mwana wange yodi nkwegayiridde kikuumenga ago maanyi ga bajjajjaabo yodi bamuwadde amaanyi agava mu bajjajja ne bajjajja simanyani gwe bagabidde maanyi ago waliyo eno abaloga abalala ababye balina amaanyi amalala ag'omutawaana era nga bo bagambagana amaanyi amalala ag'omutawaana ag'emirembe ag'omutawaana ga Great Talisman bageetaaga era nga bo basalo tendeka bagwira batendeka ennono ez'ennamba emu ennono z'ennumbe bazitendeka ab'ennamba bbiri kata awo guba mutawaana waddira ebintu eby'ennamba emu n'obitendeka bannamba bbiri then that is trouble biri mu etandiko ISP Uganda baba n'ab'ennamba bbiri anjo nto w'amaanyi bw'oba oyagala okubeera n'amaanyi gonna olina okukuŋŋaanya anjo nto zonna ssatu n'oba ng'ozirina mulimu obukodyo bunantameggwa nga temunnamutta muyina muyira amazzi ne muleeta ekyata ekikadde ne mukiyira mu kamwa mumale mumutta empola n'ekintu kino mbawadde ebisobola bayamba okumutta waliyo masita omanya g'ekizikiza mu namba bbiri atuma abaana babe ebintu ebiri mu namba emu mwategedde muta amaanyi gennina nti waliwo atakumanyi ffenna tukuwulira buli muntu akumanyi kyetwavudde tujja wano anti ensi esigala ekyogera buli alina ekizibu ajja akula ajja amulabe ono yenna ntameggwa amala buli kizibu kati abo baana bonna abali batunda ebyokulwanyisa n'enjaga abali batunda ebintu ebikyamu bavudde mu namba bbiri bazzeewo eno bakyala bagamba masito ono mbu baagala bamweyambise abayambe ku bizibu bye balina n'abawo abaana be nange njagala akulembedde abantu abo nze gwe njagala I want the big one filimu ekyali ku ntandikwa kwa ISP Uganda munatusonyiwa tulese kateke gwe nakuba teke nagwa mu nnyanja y'anaamanya tulina kyakkola lukoledde tuli nnumbe munnambe onaawulira lwaleero baaba owaye toyingira wano olinaaleeta kituleera olinaaleeta kituleera buleesi mulimu abantu abajja nga bazze n'effujjo lyabwe musajja bamugamba ku ghetto lumba wano n'ayitawo buyisi omanya bumanya taze na mirembe talina mboozi ya mirembe gy'aleese okugyako emboozi erwana
Taina mbozi ya mirembe ya tambu dena yu. Asena mbozi ilwana yu. Ka. Tutandika butandiko. ISP Uganda. Chine chocolate. Chiri numbe. Munambe. Anti ketemu ya lese baba. Lualero. Ame nambe. Beba agude kuchizibu chino. Zide tomwana we nambe muna antame gwa. Ababuza maka aluwa zile sekaremera bonaba singa wale manyi kalemera musajja picha azana take ene ya ndikito halo ayagala maka abagambe kizito aluwa anonya kizito anonya kizito oba yavubye butole oba yakoseza ponyoka widana kizito bamwagala ayagala kizito njagala kizito mbagambi labanno echiri eno echiri eno banange ndongo ketemu yale sendongo banange dadi ata chichi ono nye chuan obude bukwende ko maka kate situka chizito chizita wadazi na ndongo baku ata chizito nebazinga msuka tugendo tuulile jeja ponyoka nekokota aya bas lwalero aba agenda kumbe zile sababi bamangere bamangere uno kizito adiringa nabazungu ne karemera munonyi yad super cup alo laba tek chali ntani kwa picha baba zinokete muzaleta laba filip cha kutani kwa butani si simanyone action ya jimala baba dechiwano katandika butandika na katandika na mutaka Uganda tukatandika butandika butelevu maka nzize kuyamba obo ni mufu batali anumani yesi ni metandika atenga tukena maseni ntandika butelevu pankoni film tutani sena mazina gafageli Thailandi bali wachisolo tundia baka isede white monkey warrior hanumani white monkey warrior yeri mudiro tukulete de sonam tepikati yadi tip rajifalu baba baga nagawa na mazibuka singa nagawa China David Winters bonda mukatandika it's ISP Uganda live mnyumba mwana mwene singa avuga amuje namba biri amulete namba emu amukute amulete namba emu nga masim jizito ba mtute wanyi jizito ba mtute jizito ba mtute fucking hell oh. Embweyo embweyo kati yasini makanika aina akavubu akarinja kabavubu kari are nambe emu araverye nambe biri okujokole fuje nambe emu nagambo ya saga taina jalaga shio amutuwala wa chutagana keseku yanga buladi karemera awambia chizitu agenda mbule jiba japonyoka nekokota luacho sivyo kuni mvube mbi bamu tute chizitu wakunye nyone misangu jiri ilu njagala wete kere sinyo zireta yasini makanika bajia bago batulera tutandika butandika katandika anumani anumani the white monkey warrior tutandika butandika n'Omutaka Uganda anumani white monkey warrior ke katandika aina penda badawanika abantu jangwana ugenda tukanga police yoteze load block okukusanga n'ekyennyanja ekitatuuse ng'okitwala ekiyindi gw'omanya blood block everyone bakerera buli motoka kinalyato twali kisala ISP Uganda tuli live mu nyumba enamba emu kitokota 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 patro sajja bateze road block etagambika ya
Wanke, ring la karemera. Ate chichi. Baba na batuze be kembo. Bade bagenda kumipira kuvuga nyakembe genda vuga nyane rukoma. Fame rukoma tukuyimbutu. Fame rukoma tukuyimbutu. Bonabe jagulizano na ambe. Ate bano batwala wa. Amze abutwali tubatwala kasalibi. Brother Tabugani. Tudda kalemera ne bachalibi. Tudda kalemera ne bachalibi. Ne bambala obukukulu. Tebaina fujja baina kye banunya. Kitambulizo iko wapi? Sergeant bano siba akuna ndanga mundu. Kati mwe muyinza mtu okwebera munga temuyina ndanga mundu sibabu. Wewe. Ndanga mundu iko wapi? Opa! Move your tandis. Move your tandis. Baba. Tabu. Tabu. Aga sedja gata ni kukua polisi nga tegagala kumanya. Nga tegatide tegagala na kumanya. Tunulira. Negatandika. Negatandika. Baba. Karemera ne bachalibe. Abali bamanya mukanika. Si oli. Tachari oli. Tachari oli. Ona abalaba. Bajajari. Banduka bajajari. Abalaba. Tunulira. Laba tabu. Nebamunumba. Bayo chimoto kamanda nga jiraba. Naba vira. Naba yetegula. Nasoka aba yetegula. Tajaba sabula. Banangi. Banda muta. Iwa seja wanjaga zaachi. Aba seja wanjaga zaachi. Kalemira abadde bamunonye. Kalemira abadde bamunonye. Basajja ba Kizito bagamba otwala Kizito. Otwala Kizito. Bakulemedde Yasin makanika ne banne. Yasin ne banne. White hair. We are Yasin. Makanika. Watandika de kwate mundu. Mbadde nyikanika. Kwata. Baba. Gulupu nene. Hello. Yasin. Ne banne. Yasin nebanne Labanne lifali daliki Banangi Bonabari wano Bagala Bagala Kizito Umutwala wa Polisi nebye gatamu Katandika Katandika Kauruguma Chiuruguma nebatandika Kalimira Tondeka Tondeka Yasini Tondeka baba Kalimira Yasamba chinu Wacha Grupu nene Grupu nene Grupu nene Bonabari Naba kupa naba mbula gano kulenga nanga ne musisi ya vega takota Bana Ba Musisi Musisi Ma Jititi no Daba mando Zenziditi I'll come back tomorrow Musisi na hata andiko Temunde ka plaza tugende Temundeka baba. Temundeka. Ale. Te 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 te. Te te. Te te. Te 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 te. Ya chichu. Ya chichu. Tugina masu. Ya chichu. Mugende mugende mugende. E nange kangende nambe. Wamo HTV omulamuzi omujulizi abadani ndi walebe katagenda kujia kati mbade ngamba lwacho musibe wange tati wa kubanga n'omujulizi abadamu vunana talabikaku bantado musibe wange nadeka tubade tulina omusibe Kizito ya ina omujulizi wano obulaga nti omwami ono abeera nnyo mu byenvu bembi Kizito ye mujulizi gwe kooti gwe yali erinda wabula bagendo lina Kizito nga tajja bamuleta motoka ya byanyanya Bamuleta motoka ya nyanya. Lei pro pittilona.
chika mika didi topai. Uwe chitibwa mulamuzi. Wamakumu musangu. Tuliku musango kwa Fredo last man. Fredo last dog. Fredo last dog. Ama achari mkoti nga manyaga inakulia kutala. Nevale tomu ujulizi. Omujulizi aingi de. Fredo atule mkadukuru mfude nembwe vudewa. Nembwe vudewa. Chizitoba mlesi. Ani abadaku wakukota niponyuka Fredo hudu Mbagwe gompa kukota gompa ponyuka gompa kukota gompa ponyuka. Haya bas lava tabu. Kati Fredo Baminga wa mujawu. Thank you all for coming. Remember my establishment, the funny bar. Shut up. Yes boss. Tanchala Mr. Tefan te yun utola. Chami chalu chakadi ni rapa ha. Umusajja banamuta yene banne bamenye emisango ejja naggomola era guno omusango gugendagenda maaso nga tunoonyereza ekiba kibe. By the way, terrific. Hey, yep. Yeah, I was right. Did you get a nice picture? I remember the funny. Biana Yamara, I am when nobody descends a getting Marcos and Mudjo Tala. ครั้งมันกรอดยิงสู้ยิงมันใช่เพราะมันเป็นฐานเอกของพระรามโอ้มันเสร็จอยู่นาวิกัยอนุมานเอลลัมมาอาจฟุกิเดชิซิบุโคชทุมรวานิสันเนตุมุโซบลาลมไอ้หน้ามันยิงกระตาละบางงานักกูไอ้ปานพายุมวางุญญาลิงางะลิงางะมวางุญญงเกจิตางาละไอ้โนบุนาฟูมูบุมูบุกะสิงโอมุเตคามุชิฟูมุตาลิมเปวเพราะมันเป็นลูกพระพลาย Muino musikasika kubanga yipulapai atenya mazi temumukiriza kubera mbifo ebiri mubanga bwemba munayagala okulwanyisa omwami yokumulwa ingula karemera kijja kuba kizibu okulwana naye singana abali mu kifo ekiri mu mpewo atenga ali mubanga karemera yali abafukide ekizibu yadi tudakeno tude nambim Abana batole gena masino kuiga masho atsi. Hidanga masi tumusumesa enambem. Agena masino tendeka abana bibanu. Aba tendeka masho atsi. Professor Kasozi. Ali wana atendeka abalenzibu na. Professor Kasozi. Atendeka abalenzibu na. Tunulira. Tuli nambemu na chi. Nambemu na chi. ISP Uganda. Chitokota chitokota chitokota. Aba tusebe nambe emu, bali mirembe jabwe, bavu bange geza abwe, na mputa, insumacho uku. Elanga wanechifo chetani kidemu, bali wanabila abana bataina mwasirizi, aba faka ababwe, nadalene nambe emu. Abana wanubu na, bali wanabiliwa, mulimu abemi ya keji chalimito, aba kuze kuzemu, naba tukide dalo kufumbirwa. Wabulanga wanabali wanu. Tutandika butandika tukina maso Anuman the white monk wali ya ISP Uganda Ubajite white monk wali ya pato Anuman white monk wali ya pato Kupatu inayoka part 1 Aka white monk wali ya In white monk wali ya pato Anuman Abana manonga bako sisibwa Bali mukabile zenja uru Semwanga anyumia mwanga semwanga badenga mwanga ndinala ndikumkene Semwanga tirika tirika semwanga twalira zabiri sineke najja namtirizizawo sineke ne semwanga bali ba mukwanu nenga batambira mukwetulugunya Semwanga bwembanga nyumyo sirikanga nyakuletera pampa nkusibe wayo nonye ne walinga togenze mabanga yakukutema You didn't go to Mabango or Yao? Bali Bali Yao, Gakarimera Komiu, Tulimunambim.
bebabe na mkutizinge nambe mu elaba ine mirembe jawe tulaba Anman semwanga uno musajja atunde sineke obo ya gala mnene ya baba champion ya navela nenga nange temwanga mbado wa champu mbutobola soko ugolola magulori okurwani toge na kurwananga na maguru tege gulula totumanyira chili live mnyumba K Temple Productions ISP Uganda tuli mnambe muko chizinga ekintu cheche tokota live ISP Uganda bili abili tukubowe tabu white man kwali ya patu Anuman Dekalekaleko mkuru huya atu segwe abana bonna kateyamba banu bambi bali bagala nnyo mulenzone yabelanga mu kibuga ilanga fande avude mu kibuga jabadde akole ne mirimu gye nga mazoko ata kizitu n'agenda namutwala obujulizi ku Fredo n'amulekayo lastado mwana mulenzi yakwata kubaddeeka naddakene namem ilanga aleta ebyokuzanyisa ebiwero banne bonna bazanyise era beyagale ne buno obwana bwalanga obumanye namem kasita kalengeranga eryato lulijjudde emputo kalaba luto omuyayi nga avubye mukene yeba nange choka teruwasanga na kuwasanga omwala alabisa liiso limukati naye nga nno kalemera naye akimanyi byonna wamala bigaba ak'enjawulo kaleetera muwala jjanoona embooko oyiwako obuyizi mmazzi ku mubiri ne gakulukutira ku ngege ne yeekalakata omwana yanyirira bikira Maria Musinga Neema munenga sanyisa okulaba Anumani, white monkey waria, patu. Why Meng Paul? Kanunkare te degwe. Webali mbaba, webali. Bambi wako ataka toka nuka Meng Paul. Kalemera ni mwana jana ni baka tuwala baka tambu zemu nagami nambe ya muwanu bali okusinga bakunganyi saba na bataina mwasirizi ilanga nisi mwanga ya vila wanu sineka aliyoku ngabali ni master professor ili agiza kubarabirira ukuna bangabana banabaza mumbira professor akuma abana banu alabinga abana banu buna babira wamu professor kasozi wavu bengege wabali etira wibali yako kasozi na chi tuli nambe mu ISP Uganda mwana mulenza jukira ba mugambe njagala kula bulense ne judda abagale gwanga singa wakiriza mazima tuwandi badde mbinu nze ndabi ebyennyanja binje bivugira eruugira mayengo biwunzi katubiridde ngenda kwata maka abere mujulizi kakibeki tukugobya ku mulimu polisi ya mugoba oro kubanga abambali bakolagana ababanda bawunzika ye bamugobye Stefan girls wow I can't wait man era sobo kibanda na stand off Fredo natebwa Fredo natebwa mukomera omujulizi bamutamaka nagenda kizito Fredo nende bamuta yawyan kati kwa yawyan wangu ata wama boss takwagala mbizibu ndio wanyala top Komiyawe chobukaga chakusambuka nguddala. Ulide. Ulinabi ulina boss byayagala boss muleke tuli ku police tugende. Ayad. Nice to see you. Bye. Lastado bamutadde nagaga Stefan Fredo Lastado. Azeyo kuvuba mputanga bwayagala. Bwato mwana mulinzi bwe yawunzisenga police mumuza. Kubanga ejjudde abali yake abatayagalira ddala kwata ku kibanda ng'ono Fredo yasalo naddeeka ewa profesa abaana bamuteramu akayimba twamulabula nga yeetadde ku bantu ba nnamba bbiri ne nnamba ssatu ne tumugamba bazibuuna awakana laba ebivuddemu bamugobye bamugobye oba sineeka ayimba ki ne ssemwanga Oba luno luyimba kibannange agamba kimaneja bakiswaga ku side ziwa ntuke maso naye omanyi tuyo akayimba keyongere nang
Kati master nga umulamu Professor Semwanga Professor Kasozi abana nabonga ba umulamu loda gende tukanga buli muntu yeba seko kana akasinge sikatono nnyo ku buli muntu taina chakola bambi bayamba abana bano naye nawerekera emboko n'agitusa agitusiza nina atambula n'agenda yakomye ku kyalo oluvannyuma lw'okulemerera emirimu gye ku poliisi vuka mpisa manyo mvubuka eno empisa omulabira ku ngeri gy'eyisaamu ku muwala gw'ayagala okuwasa nga tebannafumbirigana mu butongole ensonga azikwatira ddala ndiddala nsonga ndala zikyali za brothers and sister niyo osanga erivubuka ly'ennamba emu mwana beni terinna mwanjula lyagala kujjira kumutwala mu mabanga mwana mulenzi nga akomye okukaalo ebirowoozo erina biyitirivu n'obufaananyi obw'ebirowoozo byateera bira najjukira omukwano gwerimu ogw'ekimemete nga tannatuuka mu eno mbeera ขอบใจมากที่ต้องเดี๋ยวของมาให้ค่ะอันที่จริงหลวงพี่ไม่น่าต้องลำบากลงมาเลยถ้าอยากได้อะไรก็ให้ยอมมันขึ้นไปให้ก็ได้แล้วนี่เรา 2 คนเนี่ยจะแต่งงานกันเมื่อไหร่พี่แคนดี้บอกว่าจะรอให้หนูเรียนจบก่อนแต่ใจจริงแล้วอ่ะหนูอยากให้พี่ยอดอ่ะมาเป็นพี่ชายเร็วๆจังเลยค่ะ 1 ป.พูดอะไรอ่ะคะผู้ใหญ่เขากำลังคุยกันอยู่ถ้าไอ้สองคนนี้แต่งงานกันจริงฉันก็จะขอบวชอยู่กับหลวงพี่นะ ถ้าเองบวชข้าก็สึกอ้าวเออน่ะเสือสองตัวจะอยู่ทำเดียวกันไม่ได้หรอกไอ้โตบ้านมีมนุษย์สูนุอีมุนต์เอลักุลละมุเทมโปelanga kiliza nnyo muneyisa eyabamanko ababangalajan kwatayo ku ddagala master bambi gye tukulidde bantu bannono nnyo okuva edda nedda mwana mulenzi ajjukira ebizibu ebyagwawo engeri gyatukufiirwamu girlfriend wono okuba nabo natuuka ku kino abasajja master bye yakolagananga nabo abati be bajjanga balina be banoonya era nga alina kyanoonya waka wano ng'abuuza ekyange kirwa bannange njagala wetegerese nnyo bakwata Meng Paul Brasa najjata asesisitawe Meng Paul Masito nga kye bamukola bwe bamenya Meng Paul okugulwa abasajja bano abasajja bano bamenya Meng Paul okugulu naye ng'ekyali kibattaki nga baagala omusomesa bamubbeko eddiba nga bamubbeko eddiba erira n'ettatu ne bamuyira n'amazzi agaali gavudde mu lyato ge baagambye nti gasobola omumalako amaanyi ge amazzi agava mu lyato yasini ne banne kye baali baagala nga maze kibba mwana mulenzi yeerwana kalemeera n'akwata Meng Paul bami n'adduka nga masita bamaze mubbaka eddiba bamanya amaanyi bagafunye ag'okulwana yali adduka baamulya teke n'agenda abuuka musajja atunaagwa mu nnyanja nga wamanyi nalubaale nalubaale n'emira nalubaale n'etwala yayiningita musajja wattu paka bwe yagwa eri mu nnamba bbiri kadi Semwanga ne Sineke baali bazanyazanya batambula ne bagawayo tuwulira laddu amaanyi ag'okulwana e Thailand omuntu bamuwanga laama ezamuwanga amaanyi era nga zabeeranga mu ttatu kati abantu ab'emitima emibi abalinga bataagala kuyita munono ntuufu baakujjangako eddiba batwale amaanyi ago kye kyatuuka ku master mukubba ttatu nga bagibba ku master bayinzika ng'ate bamenye Meng Paul okugulu mwana mulenzi bino byonna abijjukira kalemeera
na gamba boda yonge lo kutukuma na ya bantu bitambulira mbabi nyi kitagambika tulaba white monk waliya pato ice pay ukanto hanuman tuli live namba emu buterevu amakaga no gabakate yamba na yata chikagana ata kuyamba kanaga ya mbaba mungu nagoga ya mbaba mungu Why not you? Nee, nee, call Kylie. Long. Why is Empaco Jigway? Oh, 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 อ้าวอะไรมึงนี่เปียงเอามายอ่ะกูเถิดดีๆได้มั้ยเนี่ยหัวปอนแล้วเนี่ยโอ้นี่นี่หัวนี่กูทําต้มจืดน้ํามาถึงนี่เป็นผักๆไปแล้วน้ําน้ําไปไหนหมดฮะอื้อหือนี่ก็อย่ายิงน้ําก็ไปดังในดมแน่โอ้ยอกย้อนจะไม่กูนะจะไม่ปล่อยจะไม่ปล่อยไอ้ลูกหมา 2 Master Tabat and the Congonalis in Balas Yagama Mamuni name, Professor Casos in Aso Cabarica. Lachu will a gala got to dung. Toinacho, call away to Zawano. But then one on Buzambalasia or Ziao de Bibuzo. But then I check Gamba Boss. I'm going to sing out of the Cadia de Viciacola. I'm Canaguna. ไปดูมาผมนี่หนูไม่คึกเลยเนี่ยเนมบาลาสังเกตใจนะมึงมึงก็ทรลาบะรัชเสบะครับเออยอดมีวันสําคัญว่ารัชเช่นเชยเนี่ยชมก็เซญยอดเดี๋ยวกันนักคนละชิยอดอยากมีชะลุนักครัวมึงก็เซญยอบะเกนะมึงเทมโปอะบันทุเป็นนําเบมบายเนี่ยนนโน
era nga basinza bajjajjaabwe. Gyali mikolo gya kusaba nakusinza. Tenalira Tawaiti Mank wali ya Patu Anuman ISP Uganda KTM Productions Agent Omutaka Kiyindi. Era nga balwanyi b'Omutawaana bali balina amaanyi abali batikkirwa amaanyi ga tatuweze ze tabu bali bazze okusinkanamu okusabamu buli gwanga n'ebyayo n'ab'ennumbe n'ebyabwe wano mu nnamba emu. Katuli mu byafaayo n'ennono z'ennumbe wano mu nnamba emu. Tunulira balina ennono zaabwe kati kuno njogera ennyango batukuyita kusamira. Agama chika KTM Productions Ichindi Agent Omutaka Kiyindi aleto wetabona mwana mrezi agama chishetu waka videos imbali aleto wufinimbo fupiabu nabonewe imbala au ate scan videos mchikuba au imbala la tugambe imbala la olio imbala la we mukono mwabe mukono finu mzindone mchikuba wali edi imbala la yee awali scan video library atenga abe lugazi tuliwa mwana mwenzi buteli valeto wetabu apos video lugaza u ubupiano mkadebo nabulina ejinja tulikumalo videos ejinjo valeto wetabu ate mwana mwenzi Alex Aidinda wagamba chao kujisime cha msoga malo ama nekoniva videos ejinjo iliku boda na yeje tulibu televu Sam Ebosia kusame videos atenga emalaba kuboda utusanga wa Asan emalaba katale kerenyanja. Bana abazungu abaya galoku ingi deneno za wano baine fitina na abalaba nenga bantu ama embe amaluanyi gata andeso bali nyenumbe ono narinyeke jembe ejembe tabaza ono narinyakoline jembe liyakula nga mukene ama embe galikuno tunulira batayira andi mayembe maluanyi kumbe nayari ina kumane muruanyi watabu nayari ina haa lino liavu bisanga ponyoka zibuli no lava amanyi bari abanu wanyabeda baba linyanga na amanyi gabwe bano baba angabana na abazukuru ababa ntuwabu abasikiranga amanyi yago katu wali agamba banange singa nsikira amanyi goye yafu wange vinyanje vinje nambe bangu de mumputa tulaba Anumani ISP Uganda KTM Productions Ekiyindi tugenda maso nyak spice nyakasango eba leto buntu bumutaka ekasesau banja bambuze 40 filimu nazijja mugende kasese ewe nyak spice mubuze wa mugenyi mumanyifu nyoyo watabu ajanbun twamaze dote kateka tudeno chobala agama chi Moses entunga mu aleta mu mutaka entunga mau agent of entunga mu Moses sau atenga mana mlesi butala eh muyakuza videos eh wali mu telephone obwe tabu bwene mbalala eri mu kizungu atenga no mu town ye mbalala mu center yabu bufinbulia wa mwana mlesi butele wali to bwe tabu na kabaka Adams videography yawo mbalala no bwe tabu na ali mbalala au eh ni Masaka no bwe tabu abulina atenga mwana mlenzi arana be ibanda temera filmu ezili wa Rich Movie World ibanda awamu ni mwana mlenzi siyaka siyaka e, kuchibanda wali wa siyaka e, wali la ibulari ya weleto wetaburo ne manga atenga ni faizo wetaburo na bulina faizo ibanda nubwebi na Uganda bu na temera bile ngombo bubu muwagire chafe chawano gula filmu ezili mateika why brother baku bide sim Damian everything has set for tonight. Zone songa za Stefan tuzitegese lero. Dero. Okay. Kali zala stado Fredo. We'll be back. Tujja mudiro oyo. Abadde afa lero. Batu yise tugende. Baba yita. Yasini abadde ze ne banne. Ne baba yita. Baba de bazze. Baba de balumbye lero. Biri abiri no sasira omuntu akyali ingiriza mu kituli. Oh my god. Chinegeu Bambi tuda kuchigu inambi abana bali ino balabila bulamu ilanga bateke kanebu pati abana banu bali bakate yamba basinga bageza ako bela bize mbele tategirikika ni mbele yukubona abona Meng Paul mwana angesina chama ncha kuwa wabula kankwa gali zobulamu obu wanganze chiamani we nambi namu mwena vana vange mwena kuchitundu mba gali zobu wangazi ye chiamani we nambi wow.
one. Avana tia bagule ya daka soda ya de sweet. Nenga buma nchi ya mani na nanyonyo lao. Mwalati Studios abulina awamu ni amzali yoba kuzai plaza au atenga ni abes video yobufili mwabeda na bobo tabu na kati abalala baina bunu na wali yiri wega la master taka ankana kankana uinajini na mwaba basa tu amzali yoba Mwalati Studios ni abes video mzai plaza kata wala ujeri kankana to nkubida mga ni mga ato isi mzai ano sanga ya bantu ama kwa defilimu atadeka manye ISP atenga teba de ISP obama kwa defilimu kuempute zita linu unji kato nkubida nga tozi jemu abu bibatufu abeda nibi yomu nempe muna ngu ine chinu ichikutata aganya na yeto ngamba nga kantuna kamu sima nyilu wachu nkweka umre zonu umwana mbuza amga ine chitere kichi watereka wala kachamga sunyu to ine chualio ngambi luachi tuda kumakuruwa polisi abali ya mululime ne muruzise bakula gane fredo lastado abai imirideno no msirikala akuma na alengila asala abasala nebayi ingilo bano nye na stado jabade ya tete kwa mkomeda amole nekagamba na stado ya uli dede na jabade ali mkomeda abada kule mbele bala ya faneba abuze nga hiki atake na maso no tunde vinte rime nyamatuka ya abuze la stado fredo ya abuze mbede hea kane nge nganyo abantungaba nguotolo kama komeda na kuzinu otuwe mansoma mwana mlenzi na achi manya netabu esembe de bwebaga amanti la stado ya tolo se yebela tabu aga machi wobu videos aluwa yebale yu yale tobu mutakabu finimbo nobu pia aluwa wobu videos aluwa la stado fledonga tolo se na yambali na wo na agende no mnamba satu javera na agende namba satu banange muntege kedeche gulungane ya gadenze fledo fledo Stefano Kibando Olaba Anuman the best action yogendo kuomerwa baba ISP Uganto humble about Ketem Productions tuli mu live show you're all looking wonderful we all mwenanga munyirira ngansanyiso basanga did you all hear this evening omanyi mwenanga bayisoro alero well I'd like to say thank you nganyagala beba za kunyamba tolo kamukomera certain people that have been very helpful ninaba tumenyagala okuba saba nyambi ennyo most helpful I would say certain friends aba mikwano jange friends that day I was going to send the stuff with the neyoro nakule bankwata ninenjaga jina limpereze wala me in the back ngabwe mwama nyanti kizito yandi amulukwe after I killed master toe I took the stuff to sell quickly narabe mali ngatete gerekeka ningamba mali nchipuli fake stuff yalete mali nchipuli must be red nengambe mwere sati ya niba demiufu and I know polisi ni nkwata fuck with me then chenka salwe ya linye yandi ya mworukwe damn it mwento nensibila mkomeda charges you can't believe it illegal tie antique trader ilani mamvu nane misango joku kusebi intu vya chain vime nyamateo kabisi na tunda mweru ani yandi ya mworukwe uwa yodi yoi arrested where were you walidu danga bankwata nah that is a day for dekana wila stado ah wananala wolo naku tata yanga no tambula upai ku ko do ni chema mung pai kon dia ko di yu lew a abuza amosi kon dia ta khair tata yanga mba agenda bikola ko byuna na ya abuze mali ya lidda wa amosi amweke ngede last day ya kengede amosi ndi ya muli amo lukwe nga atemba de mukomera tata manja mali munjaga sachinga mwansibya Amos oyagala kunkuba kupa kupa basajja ba Fredo beba kubira ulen mung na tata agenda kutagwe tongkon mung ni mwe tag wa
Oye, tamungne. Mwembi muri bakatala gwe. Ngale biwo ko. Wagobango jane nkuwo mulimu. Amos natema. Yaji. Amos linda kotogenda. I changed my mind. Chenda bina yekubiye. You ask your papa to come see me. Gendo gambe tata wajandabi. Okay. Tukolagani. Tolaba. That we are. Okay. Tukanye. Buddha bless. Bam! Bamus, chas! Amusi! Yafa! Amusi! Amusi, yafa! Ava, a patek and a mass, Amusi, yafa! Yawededa! Wabulanga atolu wategede nchivanda atolu se mwana mwenzi wachimanya nchivanda atolu se nalumba namba bili. Nave nambe nachala kenu mu namba bili. Ene wali wafuledo nebane banyuanyi bebali. Yali achimanyi bulu nyinyo fuleda rele no katikari mera. Najja ne digiye. Najja kenu mu namba bili. Asuka chale kenu. Ala baba sejabanu. Ano kano ya hongu mtu unu wabu selo mwana ya bulu nze omunyo. Can't understand. Tenorida. Tulila ivu mnyumba chito kuta chito. Kwaato. ISP Uganda. Chito kuta live mnyumba inambe imu. Show a live. Yes, yes. Agama chike wa video zibulinga. Ateka baye masisi weba leto wetabu. Mwana mwenezi Flame Films tukutumide. Weba leto wupiabu na Flame Films ebu jiri tukuagana nyo. Ate mwana mwenezi Big X Video Library ebu ruta. Wejabu leto ebu ruta ufinimu mutakabu na Big X Videos. Abana ebu tale filmbiri wa Mafias ebu tale. Mafias ebu tale walibu tale vunu wetabu na ate manager enoka ekaberebere baleto wetabona loading ajja mubala bala yabanu abamanyi bakambwe bazibu ebala yabasejja bayasini wano babero ba Derrick ne batone kusite life bali abenviri atuka mubala muri mune kasino labanno tone โซฮอนัมซินเดียวนี่เป็นอะไรไม่ได้ตามไปมากันดิไอ้พระอีกแล้วแม่งดูหายหมดไหนมันจะหายหัวไปไหนล่ะทำไมพี่ถึงปล่อยอย่างเงี้ยมันก็มีที่เดียวที่มันอ่ะสังกัดดิจิคัดดมรายากาเว้มึงเองฟังแล้วอ่ะนี่แก้วนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์ดีเดียวเองดิจิคัดดมรายากาเว้งกูรีโอ้ยทุกคนดูทุกเบี้ย Oba mbaba ne mbaba mwebani teye chanze ono tone yalina sigala mumvirize tayina byamirembe tayina byamirembe labana nanyini kasino wano gwe mese gwe wabachi nakuleta unyambe ngochari mwana muto banku ba otunula bibala bajono nosinika manyo uba biso holoba genda mute taka teri wateka agala mulagira ya kuba master namga buda bless you nenga tone chekole tone chakole bala security bala ne mutamira why you told ngumi hey zempa bia hele told ngumi nti zempa bia gweleta bia DJ siteka domola bamuga gweleta mwenge tona abayenyola nyola amanyama ze narengera go basingo wala nanga ali wano yodo ali wano nazekuba gwe nazekuba mwe kati yesina baye basi kumba myaya ze bagambia tuka aina wangu alinganga njuba aduka alinganga njuba aina speed alinga chitanga ala ata ina speed abalu kalinga la du ha ha
I came to meet Jabba Jabba, a midwife, Copa Copa, the man of Tambi, Lemut, and to calling a Chitanga, faster like lightning. But now, what? Tunurida, Chitokota, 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 Chirinabam, Chirinabam, wait, Copa, Copa, what? Baba. Baka na muko hanga wa ule wa tabu tabu de kanyamba le pale mpale te yambo le yasini yasini te yambo la gweto wako agalada nange na bagalada mukama mu yadukidewa bana nange nze mukola bukodesi yadukidewa ayagala na stado fredo ayagala fredo na sanga yasini mwanda wea bampira mwanda wea yasini mwanda wea yasini mwanda wea wia uri wia uri kwa kwa uri tunurira laba picha mulira haluwa uno chiche chiriwo leta gurunete nze ona natola mu box ya gurunete natola mwemu nebagenda mabakuba nebagwa nebadde ne box mu basule nsanu kule tufu dezini mbwa zikanyuze zikanyuze laba karenge laba karenge laba karenge bayo chabanu bayo chabukobe tubatugamba ebayo na najocha ayagala bosi wabwe ebala yana najocha agenda okuduka yatukire ne manju nasanga omusomesa w'abavubuka bana bakyamu musajja mu Thailand naye nga we namba bbiri yasinga okufuga emizimu gyo ku namba bbiri ku nemirwanyi agenda omulengera yina n'amaliba nga neddiba erimu kulya yina lyeddiba ly'omusomesa we libatwala amaliba g'abalwanyi ab'omutawaana ag'abajjajja abalwanyi abadde agakuŋŋaanya ng'ayagala bempewo zaabwe ennwanyi oto omugoberezi w'atuuse mu lubiri lwange mu mbuga yange mu ssabo lyange eddiba lye mbadde ndinoonya katonda yeebala omponyeza okukuyiga mu namba emu ne weereeta mu namba bbiri muvubuka olusulu olina ndwagala yabadde emizimu gy'abalala naye gyona ayagala gitwale omuyayi kyeyakola n'akwata buli obusuwa mwasinziza nanabwabyawo amaanyi obwoga tabudde tabudde katonda ayina amaanyi n'amuba emizimu negitakamamu bawe emizimu emirwanyi n'agibukuba n'agimugyamu gyonna olwo mukube babizimu emirwanyi negimuvaamu nambeemu naki nambeemu naki ISP Uganda kati muzeeyi waasigala nga takyaliko muzimu gwa muntu nagumu atakyalina agatambula emyaka ekyenda negiri nnya alinga muzeeyi weegi muzeeyi gindala kalimu emizimu emirwanyi weegi n'amwamuka z'obutadamu kutambula muzeeyi ebizimu gimwamutse abakadde banoraga bata babeerawo nga balimu ebizibu kati ebizibu wenyo agimugjako waliwo obuzibu okutambula takyasobola kuyimirira bambi amaliba g'abantu gonna n'agakwata emizimu negimutemba bwe gimutemba neyeekanga n'agitwala masita yamugamba eno badi kama kano kabonero kabi omuntu ajja ensusu ku bantu nga ntidde nnyo nga ntidde ogenda bizzaayo ddi yamugamba nnyinza okuba nga neetaaga zino ensusu zino zikulekerano lubeerera kubanga tewakyali nannyinizo amaanyi gano tumanyi ayina geetikka kati yamugamba galina okubaako ageetikka naye zino tatu zijja londa gwe ziyina okukwata mukadde akatuufu aga amaanyi galina gwe gakwata gajja kwerondera omusika omutuufu abeere omufuzi w'abalwanyi bonna abaafa kati mbadde nkusaba osooka osigaleko wano akabanga tosooka kugenda sooka obeere wano wumulemu kale masita
mpulidde mukama wange. Freaking mess. Everything's destroyed. Mwana, yu akafoka zala kuna bakocheza bosi. Tuda kula stado. At an orphanage named I. Mugende wali ekifo kye bayita yodi munambe emu gye balabira bakate yamba. Mugende yo mangu mubate bonna. Nja basanga ku kisaawe. Okay, Stefan. Kale boss Stefan. Fredo. Lastado. Lastado zanyumye mu ne mugagga munne. Lukwa, lukwa. Ok, pe ko luk. Azanyumye mu ne mu ne. Nema wazi. Burubale. Come on. Oni tata umwana gwe yatta. Mawazi. Wangambi yoyaka loku ugeda na angi katindi wanu. Baisenduwae. Yoy ruk rakongkuwa. Njaka lo mpe chirozo chowade mtabani wange. My fucking money, huh? Woyaka la sende. This is Stefan. I'm not some kid on the street. Lava yonze ndi Stefani. Simu yae gwaje kungudo. Nze na simu mtabani wu. Ane wansini kila kama nyenja kutanga wena simu mtabani wagamba mawazi mawazi jenta. Kopa! Bafredo! Lastado! Fredo yafa! Fredo! Yafa! Osiri wala, zenatani mchange, nesitana wala. Zenali na nandi ba dance, nina kusigalanga ni mongo. Nevi, ntunzitu na mnyo. Nange neti ya. Mawazi! Kira! Nzenzita nange neneta mawaza. I don't know what's the problem with me. Natambula. Mama. Badoga wanda wa master. We mama de makulina maiche zao. Bande wa master ajan. Nanyi ni mitamba miruanyi. Yangu tese gama che Agnes mchana mchala Kenzo. Hiru vale. I work like my wife. Ate ISP we nambe mu gambo otia. Eh, yenu waliyo ISP? Yeah! Mwangu so weka changa tukutumide baba. Magumba, magumba. Ate jobu sezi omuyimbi, ugamba chi baba. Baigandang santuwa. Temu sawala kuwanyi sanchi meri nkambwe. Baigimang kongkong wa chun mo. Bantu teka maembe gona. E chirunji. Tu. E chensiko kuwa nacho. Dae. Teyari denyama yangi. Si awo. Umanyo wongo jibinerie misamba ya wongo. Toso wala kunu anyisa. Mwena mwemuja kuwela bakari. Singa muna alie nyamayi. Umanyo wantu abama anyinze kufuko wakari na alie nyama ya master wangi na muli ya nyama. Eh, waji. Ogabe, eh, katukwelile. Katukwelile. Yasini. Yasini. Yasini ne Tony. Yasini ne Tony. Banda wuzi kunyama ya master wenga. Bali nedeliki. Lifali. Waludo. Katilude na mula wange. Meza tebaji na wango. Bas. Unarie no kumbe white monkey waria. Etani sumu yita. Emugambaru echizikize echijia. My other laptop. Singomu ya gagu kuntanga tosobola gweji yako oba gwela bida. Ubongo bo singa batebu umude. Tambu lugendo yitemu ya gomu. Bubata insa kukakanya ubongo bo. Gendo yitemu ya gogu ingange. Yamanya abate amgamba tambu lugende. Amanka yamgamba tambu lugende. Bambi nga atinde na ye. Agama chifulank freedom video library ebusowa agent wa ebusowa wu. Promoter big click wali kuleta bufilm buno bomuta wana ya bina ne bina Uganda byonna. Mwana mulenzi Musa na Tete Muzai Plaza Amuni Branch F headquarter ena Tete. Filmu je ziri bulunyi bina Uganda bupiano bukade. Ku Musa na Tete Muzai ne na Tete ku kizimbe cha Samana. Rap. Kanking. Nyaks boys nyaka sango gamachi ate waya say wa Emma Emma Fubira tuba tumide mwina. Abanda bu film kuwaya saw Emma Fubira wa Emma opposite Kalina. Emmy's video bugembo gamachi mwana favorite we tabwa wa Emmy. Ebugemba ate Ayubu gamachi ku 7 to 7 video library tukwagala nyu baba. We send videos embali. Eh hey, we baleto we tabu we send videos. Wali eri. Aleto we tabu na en. Temwa namenezi ino nini videos ena karoke mbali tukutumide na search videos e kayunga u
Oya ina bufini mwe namwe naba awane wa mugene wa nasaji video ze kayunga. Liche iwa nugamba chibaba. Kati sinake boyalaba abaze yalowoza tutufunya abazungu bana balete jini mbagala. Nese mwanga ngabaniriza yasini. Twagala yodi aluwa kalimera. Basanga Professor Kasozi. Bagamba twagala so. Twagala yodi. Kalimera. Balaba kalimera taliwo. Agamba chimu wangu seka changa ate jobu sezo muimbi. Tubyonone. Aga sejanga gayingira chigo chabakate yamba. Agamba chikamada okuva enamango. Omutunsiwa. Ate Foster Kalende. Ngabajja watandika okunona ebintu ebyenno ne bannanga muleke ebintu byaffe mutwale eri. Mutwalize muli. Ate Sanisoni ennamba emu. Waponyoka. Sanisoni wajja kupa emiggo. Big man replay. Mubwire ugamba kibaba. Agasajja nga gatandika tulugunyano Professor abagambako ne bamusamba. Professor ebagambako ne bamusamba. Ate chalisi wee. Agama chichalisi weka changa. Tukwagala nyuma na febali kuwela mshaw. Ate kawiso yona. Kawiso yona. Ugama chibaba. Ukuma mutimu mateka. Banda ange chimuono na matuwalega feba sajja mwe. Kawiso yageza akakaya. Nene yenga basajja bakaya nya teba ulila kawiso. Teba mulaba u. Abagala berwaneko batanikira okwerwanako Kawiso ne banene bagala berwaneko bambi Agamachi Inspector Gauli Muzungu Agasajja gatandika samba buli omu bana bato bantu bakuru semwanga nayo labaye agalerwaneko sineka agala yerwaneko Bakuba Professor Kasozi Tiki Bambi abana abato sineke nakwata ngo damu tumujabinyambe Sijia sineke kubanzijia Semwanga Bakuba sineke nandukazijia not one Semwanga Sineke mkasemwanga kazijia jirokuma Nange kazijie Nena atandika Unajia atidu mutawana Professor Sozi Harinam Yakolam Sineka urujindu nywezeza temuli Temuli baba zare Tama nubaseja mutawana tone Nebane Yasini Ne maombo Agamachi maombo mukazi wenge gao Maombo Wakwata ku maombo angu wakoze sineke Basineke punch Lame mbwene vidi biyakwete kekambande nete kesego obola ba Maomba alaba Umuyayi nga sukasule riu mtu Sineke nanda ni mamu ongela Aila sinete kika Tuna Professor Ba Professor teki Baba Semwanga Neba samba Iii semwanga wawe nanga ya menyeka maguru ne munzi na Semwanga ya menyeka Semwanga gena kutamu mtu Semwanga neba mudamu Wawe, oge na kunda magwanyizi za Semwanga bambi Wadlopu ni mguira Semwanga Yafa Semwanga Mugamba chave na mbemu Aga seja gata ni kusamba samba abana Aga seja gata ni kusamba samba abana Kawisi ya liyaraba Garengila kawisa genu ringila kama samba abana Nebi sajja mwe Banai Menge polo neba sule weru Maombo mkazi watuazirise Banaberu anako Batone tone nanyiga Tone neyechanga Baba Katibisi birunja manyambi ya gavudene Enga atomu zina achari wala Bano bakuba Siba kuru Siba ana Siba kande Bonaba bakuba Bakubaka wisu Ho Tane Lachimu tumanyirani Tumanyi Mbilete nekano Tone
Chibakula binambem abeddalu bavudde ku namba bbiri bazze batulugunya buli muntu mengpola agenda olengera banne bagalidde bonna munda ne bayiwako amazzi ne bayiwako amazzi wama kwata Tony nawe yiwawo amazzi Tony naye naayiwa amazzi Derika yeja ayiwa ne Tony naye naayiwa Deriki lifalya ye kati Deriki ne Tony ne bakwata akabiditi badange ne bokya abaana nga bali munda maombo abaana bamuzukusabanga maombo zukuka maombo yuzukusoyambe maombo agenda okulengera nga mengipolo bamutwala mengipolo bamutwala mengepolo bamutwala mengepo bamutwala ate ekigo kyonna ne bakiwokya Profesa Elwana nasala ya senior lubuto Profesa Kasasi Bamu sala teke Nibamu kanyugilo mukekanga tachalama Bejambia Museja watu Bam Bejambia Baba Profesa Kasozi Yafa Kasozi yafa Aga machibu tala mnya kusa video zawe mbalala tuko mauli treat Abana fao Eh aba Bishop Stuart University mutulinde tuko maweka koba Chigenda kutokota Ho Antono bidi ya video Omutakana bidi Omutakana alo Ngabu lijio and again Tetui na gwetu singa I repeat Tetui na gwetu singa Ate tui na gwetu inkana Tukola vya fa Tukola vya fe Ice P Uganda Tetu inagwe tusinga Ate inagwe tuinkana Tukola vya fe Ate bitu nyumira Omanyo obo kola bibia biku nyumira Basemi yako zava kola mba nyumiru Bambi agende tuka musajja watu Abantu bonna baba dabera na bonga matongo Bonanga baba kuchomi omuliro laba tabu Laba tabu Bonaba singa bakolezeza Tebali mirembe na akamu Master Kasozi Profesa Na mjukira baba denga nyimiru ebyamba rovye Profesa Kasozi na ye Ngayafa Wabu videos alu waibaleto we tabu bono baba Abana mpiji temiru Tommy's video mpiji welie leto bu mutakabu na mpiji yao Tommy's video mpiji Kufast akedi Semwanga Ani ayinzo kuba semwanga na amalibu gano na ataba na chisa Bona bane kabo ha ugamba chimwa na fe Convidious ejinji ugamba chi Atemu sana tete Downtown videos eigangu ugamba chimwa na faleto wetabo Ivan Webaleto wetabo wana tukwa gana nye downtown Kakati mweba jeja fe abata kuumi nsi Abata kuumi family Ngamulaba white monk wali ya mga manze wendi kwa musika wange Na yeto natukiriza bia natukiriza kugwa yo Nchia kubanja Mukamange sinza kujemera Ya mutu na muna amulaga Ocha ine subi Ela kwe subi ya bantubu na wanu Nyeze subi yedio Emiranga Eriwobe Embele alinzi budala Bambi musajja watu Mwena kawiso Mwena ineda Abana abatona abakulu Aga sajja tegataliza Nenga taine milambo jata laba
Najukira nti bali bayina eno wansi ekiyumba kyali kiyitamu. Najja sukalaba wansi eno. Wali abasigadde yenu. Kube ekiyumba bali bakimanyi. Agenda tukayo baba. Nga ku mulyango matongo. Wabulanga munda wali yo kabali kale kale. Bambi nga bali basigadde. Bambi abali basigaddewo nga ekigo kyonna obalaba bali. Mengpulu ya Arua. Tasini kamanyo. Bamu tute Mengpulu. Bamu tute. Embere nambe mu yali ya miranga mierere. Kubanga embere yali nzibwa amaato gali gocheddwa n'obuyumba nga buyide. Abantu bonna nambe mu bali mu miranga. Kubanga ebyabwe abachambali babichomye. Bamugamba lowoza ku Buddha yajja kusumulula okuwa emirembe. Katugende. Bana abana tubatwale mu tempo. Tewali mirembe. Enambe mu miranga. Bona bakaba siba to siba kadde. Siba kuru. Emiranga jabu tikira kazinga nambe mu. Enumbe. Zima ya. Bine bie bia kugano kumbulida mazima. Mbade nga nkubuza chichi choku kutachi otele kanga tungamba. Echo choku kutachi otele kaa. Chogama chamanyo kisingo mula mbuava ntu waba fudene nyumba yeno kusana uu. Wabula nga ne mwana mulezi cheva musabaga amba tayinza kuchigaba. Mutombe tam haa duong zai. Ti kai uwa rak. Ta tong dula. Tama hi wan duwe. Weno nye mutima go chicho singo kuagala, era chichi singo bulungi. Chichi singa mbiyo na, choba weno nya. Ulari katona biya ula, tona manye chichi singa, chichi daku. Mingpulu bamu tute, tulimiranga. Tutu yambie. Akasunga kamukute. White monk. Walia. Yasimbuli lao. Echikulu abakoze chino abamanyi. Karemera abamanyi. Abakoze chino abamanyi. Na kuatadigi. Na ingila sita. Na ingila sita. Kete mwalu wajango solo zena matandisenda. Elina mika ya wende. Edemona mika matandisenda la. Chibandere atake selingi. Nga omanyaba kagabali nemiza nyo jawe. Ateka wabaru wanyinaba gamba mruwane muruko metungene kembo. Luko mae tungene kembo. Ateka wabaru wanyibi. Naba gamba mutunke. Mutunke tunalaba. Kumbe waru wachande. Waru wachande. Waru wachande. Achande mujim. Movie. I speak Uganda. Achande mujim. Achande mu gym. Laba picha. Laba picha. Laba Philip. Laba tak. Kwa. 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 Luno. Yino. Tulina bemu. Tulina bemu. Tacha tesa. Chatesa! Ta! Chatesa! Taina byatesa! Tayagala manya! Tayagala manya! Baba! Oni ya uwe chisu!
nasalako mu nekiso gwera kulengera ngate myako musomu twe abadde uba ube ekiso natabako musomu twe ngatategedde baba baba gwa ala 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 white man kwaria patu my speed uganda atenda wewe nye tenda kwa echali muvi echali muvi mudiro white man kwaria abalwana bachali eno tanna tukane kugwayagala filimu egenda maso filimu etandika Ye chayagala ani aina mengpool Bati nkudomu zukuru wabaluanyi Bati nkudomu zukuru wabaluanyi Nalumba matwari gomukuru Nalumba matwari gomukuru Nalumba matale gomukuru mabuye Kati eno bali ma Kizito ali masaji Bino bino bintu byatandika nakuleta Kizito kwa bujulizi namulumba Naye bannanga balabe nambe munze mwantabula Kati masaji kyono gompa okunyiga obunyuzi bwe Nanyo nyiga nyiga eh Obadde kyakunyiga nyiga olubirizi lwe nalo nyiga Bas yangu Situka Situka gwe njagala Situka mbade njagala gwe Echiri eno Fight egena maso Fight egena maso Nebaleta Kizito Nebaleta Kizito nga kaka ababa Baleta Kizito Anzita Aba ewe anzita Anzita Anzita, mumunta aseku. Mawaz, uye agala kunzita. Nawe agala kuta. Mawaz alaba, alai. Oyomba agala kunzita. Tutaniko lwana wama. Bone batanika fight. Mawaz naga fight etanika. Agala kunzita. Fight etanike. Nebamu simba Nebamu simba lifari Mawaza musimbia lifari Deriki Alamu laludo Deriki Halo Baba Kwa Pa Deriki taki Lengera Kwa Naba Deriki Naba Deriki Necha kuwa Techiseguka Badari kamatama Banangi Halo Mbiku mbi Mbiku mbi Take after take I speak Uganda Take Punch Hala Badari Na iwa kafechi na iwe mputa Wow Badari na iwe mputa Boba ya galo mwala nga mulamu Genda kufakitole ya peye desu Muna kubili Baja mureta Yangu wao Badariki Tumbavu Deriki naduka Katajia kunze nze ndabye Kizito wawe Na atule wa mawazi Ni wama uwe Batu doano Aiva ni mgago mutatu desaidi eri Newe simba ono jaji endi yo limugwagwa Taku Batake na akuba Ivan ya mkago muto Ivan yafa Ivan Yafa Katokubia wacho yo mwagizi wangi Kabade kabenje Na batake na akuba omugaga maubi Omugaga mamukubie Omugaga Mamukubide Mawazi Onkubide chikwe Chizito onkubide chinsanyua Nkusanyue Jipe Kopa
Copa. Copa. Ka, leke dao. Gamala. Namba munachi. Namba munachi. ISP Uganda. Tuli kushow ya face oka juka tuina show bili namba. Chitokota, chitokota, chitokota. Na yo manyo kumaro kuruwa nangaba fubibo nabe namba bili bakulinze. Ngabo ino yitam. Ngabo ino yitam. Bala bala. Bale ruwa. Nano nje bala. Nano nje bala. Nenigana. Nebamulia. Nebamu sayu kwa kutaka. Bacha pon. Bacha pon. Bamuta. Basakuron. Bamenya menya. Neye changa. Emmanuel Neziri nya. Nazita. Tatuye nesi tukwa. Bas. Lama picha. Oli imba na fetuli nemizim. Amaguru ne bagamenya. Emikono ne bagikutula. Ne basawukeri. Bano bakuba. Yokana yita misamba jye wabwe ngape bano bakuba. Bana abanamba bili bakuba ne mizimu ne jikwamuka. Nojiita nga tejija jabajja munja bulide. Echage na masu. Bajita anumani. White man kwa liya patu. Nga mamu kubi embera ngambaya. Nga tata natasa mwana jana mengi polo. Tanda uli na guangolo abantu ubo nabu nabasimu wanga bafude. Ba Professor Kasozi. Ya kwa takubu msejia watu na jienu kalimera. Agamachi digeste. Kadomora. Bami kalimera ya jienu. Yom. Yom. Banna nguli buru unji blaza. Gulaba wabu unji wano ziri wala. Bamu leta maziga na gemi samba bamu naze ku. Kuhangu bulambu wali bugenda. Musajja watu. Uyabela mazi. Ngalabu mwagala wawa mugamba nida tofa. Wendi nebi runji binje vikuli nze jiro venene mabangu ona abo maloje. Ebi runji binje vikuli nze. Chobo manya. Meluma. Morning name. Agama chide ni sumugago. Bamu gamba kiri zombili kogumire dagala liyo na. Ama dagala kage na kuyunga nyinge ziku tuse. Nchimanyo mbili kogurumi zidwa vya nsusu. Nah, lewna. Ikame ni laksa hata. Banga dene nga sija nyamuntu alumi zidwa anga gwe. Aididi. Ngose za madagala gondage naba jeja ngigiranji giriza. Kale simanyo baby nungo bimala. Kasukari keko. Ubanyo ngirim. Ebi nungo simanyo bina amala. Nebi naba kasukari kamala. Aoja kubo unyi. Bukana bate kamala. Bajajaba kuyambe. Abali wanano naraba amanyi nga jukila mzai nga mugamba. Na mugamba waleta. Amaliba gano. Okuva kubaru wanyibe baga bako. Noganda noga jayo. Na amaliba gano. Zino tatu. Zabaru wanyi. Hemisamu emiru wanyi jona. Jiri mubanga. Akada katufu wekadituka. Jiri rondo musika. Hemisamu ajala bafa. Hemisamu anejimulonda. Emisambo nejimulona amaliba gondazi tatu ezaba ruwanyi wa master. Amaliba genda batibu wa namba bili. Jonene jijaji ya gate kumuanonu. Amaliba netatu nerikungana. Amaliba netatu nerikungana. Balonzo musika. Balonzo musika. Balabi omuntu aina mutimu kusaburu twala oburuwanyi buna. Ukufa mutempo ezabangla jan. Mumasu. Bambi abana babu damiri na mutempo. Sineki kaona utafa. Agama chidi ni sumuga gumtu. Wana mwenezi ya situka ngafunya amanyi gaba data suwi la kufuna sawin. Yajanga ino utuwanyi. Walai ino utuwanyi kurunu. Aba data suwi la bila natuwanyi. Yes! Awa yodi uya chari mulamba mama. Jangola wa chari mulamba yodi. Banange yodi achari mulamu. Maombo. Jangola bero yodi.
Baga mama ombo vamo ngege Yangola me yodi Panange yoti Yoti Yom Nenzo mkanina yom Maombo kamba vile mbalike kota nisibu aga nkumanyi maombo Aga machi aivo aivo aiva niwe mondo Yari mnyumba Womanje batu temengi Paul Derek Derek Tone Yasin Be batu temengi Paul Mwana mwenezi bantu bokaba yagala batasa mengi Paul Chinu chibansaba Master anga masinga banga afude Nchikumanga nobwegendereza Nangambe bye chikache ebitandika neje bikoma byona biri wano Cha mugaso nnyo ekiri muno banja abajja kyetaago kirwanyiso kikutwalako Naye tokitanga kali kagugu master ke yamusibirira ng'akyali mulamu Master yamusibirira kagugu ng'akyali mulamu Namuga tokatanga tokagabanga tokirisa omuntu yenno katwalanga Akagugu ako akagambibu ako mwana mulinsa akalina akatere sibanga Amazima gali nti kebe nkuba kagube muyaga teguyinza kujjawo muliro gwe mpulira munda mutima gwange Omutima gwange nga tegukyapampuka teguyinza kuterera Bado okujjako nga nkutta omutima ga ne ngutwala ne nanya Derek Jabera ne Yasini Kubanga bebantu abalese ebitabane n'ebizibu maka muno abantu b'ennamba mukufuna emirembe nga nkutta ku Dennis ne Yasini yasala wavuge wonvuge tajja kuvuga na lyato asoka agende namba bbiri nga asoka agende namba bbiri anonye Dennis ne banne kubanga bamuyitiriddeko Derek bafuuse ekirala njagala ndabe ng'olwaleero ndabira ddala basiru bano bambuulire Agenze, akambade, haza akambade, akagugu akarese, oh my god, no, chief tufuda akarese, akarese, tufuda, lelo lunu Derek, Yasini Balinze, Tony, Balinze Yasini, Balinda Halo chorinda Mama, bamu bechiko mpola Bamu kubechi kompola Hala da pala Lom ham tam Wai ban payu Jab tu de yaad na Nibaju kirira kirira wa Temuganya kugenda mubanga Aino wangu mubanga Temuganya kubeda kumpi Na mpewo Yetaga masi Na chifota li mpewo Na jia Na gana Na gana Baba gamba duka Alinganga chitangala Asinge chitangalo Wangu Asindo goma nokusinga laddu Gana mandaga singa speed Agama chizila ba Brian Buterevu mnyumba na mutaka yukana tune US Disco Sounds Okuve bugembe Ngababana batabo nyeo Baba Kupa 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 kwe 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 Haa yada ni mkute Aina speed ya singa chitanga ala White monkey wali ya white monkey White monkey wali ya Ah Blaza unonga bukanga za zali nganze White monkey warrior Katacha aliwa jiria misimu jie jiriwo Nijitanika nukwata masasi Nijitanika nukwata masasi baba Halimbi tulingu sasi ndi sasi lina kutomeli na yo mama Halili alijaneno Aleta enu Omuyaya wala mpevi nazi Na ataniko basi ulilevi nazi Luabinasi Biko Ndeni luabinasi Chasula cheba kuba Chasula cheba kuba Neo wai Katu kunyambeko basu size fujo Katu kunyambe blazo Aa Dine fujo lietaka kuogiru wako Katu Nafe tuwe chanzi Kanzi jolo lutalo manje lunagwela Ba Mr. Ankobe Agenda kubanga with them White man kwalia Watabu baba Watabu baba Tulineke temple protections echi inti
nagenda sera nagwa mazi ate baba gamba obunafu bwe buli mazi na kifo watali mpewu nabone bali nyemezi mujyabwe ate jjaja bwe jamanyi nyemazi ne bamulumba wanatukulina mumazi aba munafu mumazi abera manda munafu ne bakuba ne bachapa kama chibikirik mukachira leto wetabona tukena maso banangi baba abana bina chibizi mwena tumira DJ Kiraka agena kudama gure wa butere visawe na damina gure DJ Kiraka chinuchaya mbala gonya china mizimu ya gonya chitoni neba musala teke na agwenu atani sukala amanyi gama ganda atani sukala agude kurukaru balabana atano kala neba mkubana musulamu na mchiyumba bano bagezi baba gambo muna fula labu harina ye tage chifomu tayingira mpeo bamo gari demunda erindu yende rikube mpeo fani nebazi jaku kata alimu banga alimu kabugu mwa katagambika temuli imu mpeo agenda tukanga menge puru ali wanu neba kuba musajja watu bamo funziza imari jibagale ye mubanga bagale biyaru sikeru taliri yaru akagugu kabangala chane ubutabo obuli mwenu wana sabangala chane bwe bagala neeru wana karare neyamanya ina matunu bwana wa ine misambo yole madediki ha laba yasini ha lenge la toni neye chawa agenda yutamanyi nga tegajja kumbe bugu mwile sumutawana akagugu nekagdamu nekakorela neyenga amanyi gabula muku wanga na tewali chita tewali mpewu tewali mpewu kari yasini ne grupu ye okuli toni ne Derek bao omerwa na yeo msajja abasinga teki gwe mutawana alina teke zuna alina teke zuna na hivi nazibia ya biefuzi kubinazi wa ya ganyi kave kubinazi nichigana na gana ila nziza mbinazi baka mbinazi baki ni binazi yesino masituka teri batoni deri kikwata wata fimbo tumbe paipu nanonya waita munda muna mufuse mwa tabu nyo bamukubira munyo munda amanyi gongera mugwa mukube mpeo ntono fani tezikola tezirike zile toksijeni munda taina chasa taulira talaba katembera mbaya umuyayi na denguru baba bamuta mengpuru alaba bamuta chamu berigo chamu tujerigo nebamkupa na ato mena fan mengpuru ya genu mula bafa embeda mbaya yodito mfaku awede katakana mkuba kubanga kakaba tekakuba switch fani nga tezidaku tata deke nendala akaba bibieta leso kisijeni ene mpewe vudewa problem nastuka bas wait man, wali ya harinye mutaka na konzenga koye kanku biyede kubiye binazi I'm tired of binazi tulina mbe mu Uganda ISP Uganda ndaba gamba tutu inago tusinga
Atete tuina gwe tuenkana. Tulie no tunyumirwa. Semye ko zaba okola mbanyumirwa. Tuli kubyafe. We are just Omutaka. Omuyai. Hey, mandu eriye linye. Obukonde bonane bulinya. Kati labo mutawana. Problem. Mubizibu. Problem. Mubizibu. Yesin tachalaba. Hello. Tak tak tak. After take. Taka. After take. Bus. Tak. Ngila mwiyangu biye minazanzize. Power. Nagena waka kudarik. Nagena waka kudarik. Teriki! Teriki! Ya fatenga na tone ebera baya! Tak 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 after tak tak after tak chebakula tone nebatuka tone abaye mujja munyambe mumpita boxaruni aba leta machine muyambe bera tone bamutwara omzaji yangu te chiviri nebakwata tone nebatuka tone nebasiba. Nam tunga pipe where he fans need a matter. Tora! Tone! Bam tunga pipe where he fans need to come out with a tone! Tone yafa! Tone yafa! Umusaja tami! White mark where ya! White mark where ya patu! Kali ya sinta na mayari gudeo! Gwembogwe togenda kwata teke kwata punch chide ida mafuta chona chicharwana na chisula petroli ate chijuda mafuta yasini na mafuta ge na akorera echifo chikolede petroli dikini echifo chona chikolede dikini yasini yasini ya fachifo ni chak. Nichaka na nanyo wa itangatala la onga wa itimanku wali ya naringila wali empewo na manja kutagabika na kubenzi jinafuruma buatuke mwelo mwilo gumu goma na gambo wade chigwe zendi wa itimanki white mank wali ya pato ISP Uganda tulinambe imu chitokota chitokota anti KTM. Tetu inagwe tu singono bili ya wili. Ata inagwe tu enkana. Ata we unye tulikubia feno. Tu nyumirwa. Semi yeko za wakulamba nyumirwa. Ah. Avafa mwina. Chitalo nyo. Niddala akagoye kaliko watu wadde kaliko lugero ki akagugu bicheri kuata kagugu ako ojja kweta agoko saka gugu ako lunaku olumu ulide kali bategeze bamanyi kubanga nabo yinso kweta ago byambi bwa olumu hako iduna he dile tuto najikira bamugamba akagugu ako. Ezingu yeza white manku wali ya singatezi kwa atu waburu njine miku nime soseje nunu. Aba antumanja abaliba gendo kusebua. Wabula kakume buru nji ukulaba. Ngati wali mutawana gukatu kako. Production Vice P. Uganda. KTM Production chiyindi. Tulinambemu. Eva dema njiduanga anumani. White manku wali ya patu. Vice P. Uganda. Teka suka wawu. Tuva agadanya binambemu. Temu jangu ku. Shechage na masu.